Libadde sanjirele kusumi ulia happy years kabusu nga baizi wole sebitone bayi mbie okuzina na okuzanyi mizanyi jenja ulo nga bachikoze okwezu ulo iba na vera mbisele vyomasu nga bachitumie talent and graduation ye Amyuko mkulu wa somero Staramis na Chibuka asimi abasomesa olw'omulimu gwe bakoze mu bayizi. Banange mutwongera abaana ffe tuli reddi abaana okubalabirira tuli reddi okubasomesa. Akubiriza abazadde okukuuma abaana mu luwummula. Mubeere n'abaana ewaka genda naye ku mulimu oba osobodde mubawe ebyokkola mubatwaleko mu for computer lessons. Amyuka omukulu w'essomero Stella Maris na Kibuka asimye abasomesa olw'omulimu gwe bakoze mu bayizi. Tukoza n'abasomesa abatrainiza abaana kubanga siyinza gamba nti nze nkikoze nzekka. Omugenyi omukulu Bernard Ssemujjungo y'omu ku basomesa mu ssomero lino naye asiimye abasomesa n'abazadde olw'omulimu gwe bakoze okusitula ebitone by'abaana. Ensigo etuuse yeetaaga abaana nga balina sikiri basobola okulaga. Tuleke kubeera n'abantu banoonya mirimu naye tubeere n'abantu basobola okutondawo emirimu. Oluvannyuma batikidde abayizi ne basala ne keeki ng'akabonero ak'obuwanguzi. Kyekivulu ky'abaana ekya Toto Christmas Festival kiri mu jjiya ng'abaana abeetabye mu MTN Marathon Gulo baakunze bannaabo okujja mu bungi nga 8 Desemba. Nambole Stadium. A bouncing castles, trampolines, lots and lots of musicians. All our kids will be there. Please come. It's going to be a lot of fun. They're going to be bouncing castles, Santa Claus. Beyongeddeyo ku musale ne Uganda munansana ng'eno basanze abayizi boolesa ebitone eri bazadde baabwe nga wano babawadde obutabo bwa Toto ne flyers era abaana n'abasomesa ne beesunga ekivulu kino. Bagenze kusoma erya Chivas Junior ng'eno abayizi boolesezza ebitone wakati mu kuwera nga bwe beesunze ekivulu kya Toto. Nkola abazadde bonna ku Toto Festival. It's so fun. Please, my parents, take me. Bouncing castles, circus, and many others. Olubudde eno beeyongeddeyo ku Skyland erisangibwa ensangi nga neno basanze abayizi boolesa ebitone. Akulira essomero lino Dr. Wilberforce Ndyebwa akunze abazadde okutwala abaana mu kivulu kino. Buli muzadde yenna ali mu kitundu kino, omuzadde w'omwana oyo mwegayiridde atwale abaana. Wagenda bouncing castles, n'ebirala bingi. Iyo kusomero lya Spring Entinda Kindergarten Day and Care Center tusanze bayimba. Akulya essomero lino akunze abazadde abawangalira mu Ntinda okwettanira ekivulu kino. Era tukoowoola abazadde mwenna mutuleetere abaana ennambole nga 8 Desemba. Ku ssomero lya White Angels Modern School e Masajja tutuuseyo nga bali mu Sports Day nga bwe bakumba basobole okutuuka ku kivulu kya Toto Christmas Festival nga balamu bulungi. Akulira ebyemizannyo ku ssomero lino Charles Byaruhanga yeebaza Vision Group olw'okwaweereza obulungi. Nga 8 Desemba tosubwa olunaku lw'abaana. Modern Schools e Namasuba nayo tusanze boolesa bitone nga ku mukolo gwe gumu batikidde abaana okuva mu nasale ne badda mu kibiina ekisooka. Omusomesa Roger Segiri nyannyodde tetebayinza kusubwa kivulu kya Toto. Kitiibwa kye yasoma kyanjawulo nnyo kwatasoma. Era abazadde baweeyo abaana mu Toto nga 8. Bisa bonna abato bange bajje ku Toto Festival. Iyo ku ssomero lya Mother Care Lugoba abakozi ba Bukedde bakunze abaana okutegeeza abazadde baabwe okubaleeta mu kivulu ky'abaana kino era ne babagabira flyers. Mami Savon nsasulire Toto Christmas Festival. Era nsaba abazadde baffe abalungi batusasulire ssente zaffe tugende ku Toto Christmas Festival. Akulira essomero lino Nalusata Olivia akunze abaana basobole okuwangula obukadde obubiri obwateereddwawo. Bannange mbakunga mubeereyo mu Toto Christmas Festival. Bafundikidde n'essomero lya Kira Primary School nga wano abakozi ba Bukedde babagabidde obutabo wamu ne flyers basobole okujja mu kivulu kya Toto. Amyuka omukulu w'essomero Nasimbwa Sala ategeeza bw'ati. Mpita abazadde mwenna muleete abaana baffe nga 8 Desemba ku Toto Festival.